ebya Badblack byo si birungi n'akatono. We twogerera munnange yandiba ng'ate agenda kusibwa naye nga kansubire nti no mwasibye bulungi. Yonna gye musinzira okubeera ng'ate mumpuliriza mikwano gyange. Amanya nze Mumbejja Aisha Nasolo Butereevu mba ntuuse okubeera ng'ate nkutuusaako updates. Kye nkusaba kiri kimu, subscribe nga teekako akadde oleme okubeera ng'ate omissinga out. Yes. Naye ng'olutalo ate munnange lwatandikira wakati wa Badblack sakaate n'omwami wa Hajjati Dr. Kulthum. Munnange nga beerangirawo ebisongovu okuva akatambi we kafuluma ng'ate omukulu ono ali mu kukaaba maziga n'ebyo ebyagwawo okutambuza ebifaananyi nga bagamba mbu yayanjudde. Ate munnange omukyalo omulala kati nno ye Badblack yavaayo n'atandikirawo okubeera ng'ate amusabula bubi nnyo. Wabula n'omwami ono gumiisiriza naye teyasirika n'avaayo n'amuddamu. Awo nno munnange olutalo we lwava era ne lufuuka nnamulanda ng'amabeere g'embwa. Ne batandika okubeera ng'ate beerangira ono walangira ono naye wazza omuliro kwegamba Badblack n'atandikira ddala okuwemulira ddala era bw'atyo n'agattamu bambi ne Dr. Hajjati Kulthum. Wabula Hajjati Kulthum lwabitegeddeko nti nno munnaye Badblack naye amuwalampye, bw'atyo n'avaayo n'amulabula era bw'atyo n'amusaba alekerawo okubeera ng'ate munnange amwemulira, bw'atyo n'amusuubiza okubeera ng'ate amusiba. Wabula Badblack n'avaayo ye n'agamba nti baamusibaasiba dda era tatya kukola ki, tatya kubeera ng'ate addamu okusibwa mu bufunze nti tatya ddenja. Era bw'atyo n'akakasa Dr. Kulthum nti talina kyasobola mumukola kubanga bbaawe ye yasooka okubeera ng'ate akola ki, munnange amulumba. Kati nno bingi nnyo bye yalangidde omukyalo ono nga mu byo mwe muli n'okumugamba nga we yatta omugenzi Shiekh Muzaata mbwe era n'omwana munnange gwalina gwayita wa Shiekh Muzaata mbu si wa Shiekh Muzaata era mbu omwana oyo yeetaaga kubeera ng'akola ki, akeberebwa. Kati nno munnange ngenda kuba nkulekerako akatambi mu maaso kaawo ye Dr. Hajjati Kulthum esaakaate ne bbaawe Engineer Akram gumiisiriza. Bwe batyo munnange leero bagguddewo ate omusango ku Badblack era ye Dr. Kulthum agamba ekintu kimu nti ayagala bujulizi oba bukakafu ku bino byonna byonna Badblack byayogerako nti yaveeyo amulaga obukakafu nti ye yatta bbaawe era amulaga obukakafu nti munnaye n'omwana gwe bagamba nti wa Shiekh Muzaata munnange siwe. Kati nno binene ebintu bangi nnyo balengeredde wala era ne batandika okubeera ng'ate boogera ebintu eby'enjawulo. Oyitako mu comment section ku posts ez'enjawulo abamu bagamba nti oba oliawo omwana bamutwale mu DNA bwe obujulizi obusooka mbo nga bwe banoonyereza ate ne ku by'okufa bya Muzaata. Kugamba ebintu si byangu, balinga ate abaagala okubeera ng'ate baddamu buto okubizuukusa ebintu oba oliawo munnange ebyali byaggwa. Saabasinga obungi abalabye vidiyo eno gye ngenda okubeera ng'ate nkulekerawo bo bagamba nti obujulizi obuyinza okubeera ng'ate butandikirwako oba oliawo Badblack ku byayogera bwe bakwate omwana ate oba oliawo bamutwale ku DNA. Kino eno mbu kisobokera ddala. Ejjukira emabegako era tubadde n'ebintu nga bino. Waliwo omuvubuka Simpoke eyavaayo ne yeesiba ku mwana wa full figure. Bwe bagenda mu DNA ne kizuulibwa nti omwana si wa Simpoke era bw'atyo Simpoke n'ayingizibwa ekkomera yadde munnange yamaze n'alifuluma. So ba social media in-laws abamu bagamba nti yeeno engeri ennyangu ey'okubeera ng'oba oliawo kino nakyo kiggwa kubanga jjukira nti Badblack kino ekintu si yasooso kyogera. Bangi nnyo babyogerayogera dda nga n'omugenzi Shiekh Muzaata yakafa. Bangi nnyo bavaayo ne bagamba nti ono omwana si wa Shiekh Muzaata biki bikikoga ne boogera bingi. So bo bagamba nti oba oliawo batandikire ku eyo ensonga then nga n'obujulizi obulala oba oliawo bwe bufuluma kuba bo bagamba nti Badblack talina ngeri gy'agenda kakasaamu bino byogerwa nga tebakoze ekyo. Kale nno munnange ebintu si byangu n'akamu n'akeddagala naye mukwano gwange ngenda kuba ate nkulekerako akatambi kano essaawa eno yennyini. Tetumanyi wa gye bigenda kuggwera wabula ng'ebintu si byangu. Abamu bagamba Badblack avaayo weetonde naye Badblack nga we tumumanyi simanyi nti oba munnange agenda sobola okubeera ng'ate yeetonda wabula nga buli kimu ekinaaba kituusewo butereevu nja kuba ate nkikutuusaako waneeno wennyini. Kyenkusaba subscribe nga oteekeko n'akadde oleme okubeera ng'ate munnange omissinga out. Wenna atawanyizibwa amagini emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga visa egaanye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda mu maaso. Kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemeseza okubeera ng'ate otuuka woolina okubeera ng'otuuka. Nkubire ku nnamba y'essimu erizi 778 92 91 era
ng'osobola okubeera ng'omufuna ne mukutu gwo gwa WhatsApp. Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa atagenda kubeera ng'akuyiwa. Naye mukyala Badblack namukoledde vidiyo ne mugamba munne mbadde nsaba tuddamu okwogera ku linnya lyange kubanga yabadde anvumira bwereere. Kitegeera ate nze sivuma abantu mbawa ekitiibwa n'omuntu asembayo wansi. Tugende mu ghetto okukola charity, abantu mbawa ekitiibwa. Nanziramu nti ye ex-convict ye ali above the law. Kati katoba amateeka tegamukwateko. Byakusanze waye n'ekirala muludde nga mulina obukuubagano bonna ne munnange nedda nze sinako kakubagano naye okuggyako omukyala lwe namulabako n'ennyiga alina posti gyakola ku Patricia waliwo omwana ali awo wa ghetto yamuwandikako omukyala omwana yalwala namwandikako omukyala bote ng'omukyala kyanyiiza kubanga abaana bato tulina okuba nga tubakuumakuuma balina kuyimirira ku ffe lwe namulabako n'ennyigira gye nali and I didn't respond to her. Abantu kwe kunkubira amasimu bugenda ku TikTok mukyala Badblack akuvuma. So gwe mulundi gwange ogwokubiri okulaba nti mutaddeko ebirowoozo. Ebintu bingi nnyo byeyakuvumye. Ebyesitaza ebisaana owulira n'ebitasaana owulira. N'ekiriwo ekyasinze okukwatako. Okuvuma omwana wange kyekyasinze okumanya. Okuvuma omwana we. Kyakuyisiza kitya? Kyampisiza obi ng'omuzadde. Nina badde saagaana okukyogerako kuba abantu bajja kudde banoonye omwana yamuvumya ekivani n'omwana ow'empisa omwana omunnaddiini omwana omugezi ennyo gwendabamu ebintu bingi nnyo mu maaso awo kale kyampisiza bubi nnyo. Alina ebintu byeyayogedde bingi ng'omukyala n'atuuka n'agamba n'ogaana omwana ow'esiwaali anti erabye ebyo ne kati katulabe ebyo anti kati amateeka she has to come and prove buli kyayogedde. Kati ku Monday fayile egenda ku court ba fayile tumaze ogigulawo ajalumirize buli kyayogedde. Musango kijje mumuguddeko era muguddeko okumpeebuula okunvuma okumpisaamu amaaso kwanza abantu millions of girls and women out there abe inspiring bagamba Hajjati muneetugumira ku ggwe kati omuntu ava natandika okuvumavuma n'akwebula nga tulina nakyomukoze aba ateeka okukwatibwako osanga n'abala baliyigira ku ye nze muneete banvuma basivuma abantu nze abantu mbawa ekitiibwa. Bagamba Badblack takwatwako taddibwamu era mbuwandirise off the camera totidde. Sitidde kubanga nze nkimanyi mu Uganda tewali muntu ali waggulu w'amateeka era n'alaba ku luno ku luno lwejja okakasa nti butuufu mu Uganda mulimu abali waggulu w'amateeka awo nja kukkiriza nti ddala takwatwako. Kiki oyinza okugamba Badblack mukyala muzadde nga gwe sinakyo gyakusinga n'obutuufu? Zikyonyeza okumugamba era kyenamugambye mu vidiyo nti mbadde musaba aneesonyiwa nzige mukamaaki banga nze sivuma abantu mbawa ekitiibwa ne message enyinza okuyisa kuba olutalo lwavudde ku mwami wange kumusuubiza nti yawasizza omwami wange mwami musiraamu okujjako lwali bawasizza omukyalo owokutaano awo lwe tuli mugamba ne ovudde mu busiraamu naye newawasa owokubiri n'owokusatu ebyo byange naye it's my family and omuntu waddemba okubeera ku social media handles ze nakolerako ekintu kyonna as long as taweebudde bantu tafunye bantu. Badblack oyo yavaayo gye bwavaako n'agamba talina Facebook account naye twalabye omukyala y'omu akola ng'ali ku Facebook nga yavuma kino mwakirowoozezaako mwengamu anti kale bwe yabyogera saabira engeri gye mbadde simufollowinga kati yagamba mbadde simufollowinga segambye lwe nalaba bungi eyo. Why would I follow her? I'm a busy person. Okujjako era omuntu ng'alina interest nampeeza nti Hajjati kano okalabye bwe ntera okulabira ebintu ng'ebyo era abantu bamaze kugamba nti Hajjati genda ku TikTok lwe nalabye nti wali ekigenda maaso but ze si following abantu n'ogenda n'olaba abantu be following I don't follow people. Okujjawo obulumi oba obuvuno bwakutuusizzaako kikyoyagala justice ojagala mu ngeri ki? Kulumiriza kugamba awe obujulizi ku bigambo byayogedde egwakera nkyanawe obujulizi nja kukita. Yongera okujjukiza gwe mukwano gwange yeetaaga okupangisa ennyumba ku bbeeyi ensaamusaamu ng'ennyumba ya mulembe wabula ng'ateyo ebbeeyi ensaamusaamu weetaaga ennyumba ya lunaku lumu wiiki emu mwezi mwaka oba n'okusoba weekwate aba West Apartments munnange basangibwa wali Seguku Katale okulinaana National Prayer Mountain balina ennyumba eziri furnished ng'ogenda nga wooli kwegamba buli kimu okisangamu wabula ate balina n'ezo ezitali furnished osobola bafuna ku nnamba y'essimu 0773022292 beekwate mukwano gwange tojja kubeera ng'ate wejjusa yese ye bw'aba asula wa neighbor si fenna
nze ku myaka gyange nkyali naye nga ate nkyakola kubanga gye ndaga ndaba ebyokukola bye nsinga okuba nabyo mu maaso. Siringa abo abaakoma nti yakola naaba nga takyeyongerayo. Nalabye wambulookinze naye ng'otidde mangu okumbulookinga. Olowooza ogenda ggoma za mbiro. Nalabye otadde bi audio. Kyogamba olowooza abantu abali wano tebamanyi ddoboozi lyange. Abantu bamanyi bwe njogera. Abantu bamanyi bwe njogera. Naye nze sifuddeeyo katulabe gye kiggweera. Okitegeera? Katulabe gye kiggweera, katulabe gye kiggweera. Katulabe gye kiggweera. Ndala ndabe gy'ogumalira. Njagala ndabe gy'ogumalira. Bulungi nnyo. Sikama entebe kantula no maaso n'ogambye. N'ogambye sifuna laiti bulungi. Okitegeera? Kati kyekyo. Njagala ndabe gye kiggweera bulungi. Fati! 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 Tulabe gye kiggweera. Okitegedde? So munnange olina okweberera. Fati! Omusajja agenda kujja akebera gundi, akebera kalya kewuni mu kisenge kye. Ajja so watuuka nkubira esimu. Kale ze ngeze. Okay. So kati munnange kyolina okumanya kye